Ndo kulabika kwa wano nenga liru nsonze abe itabaka gababulamu nabo time wetu kamunangi negaba gwa abe itabaka gababulamu time wetu kanabo kenyini negaba gwa kalari na omukulu Salim Saleh baka gababulamu bakunu yaribanga esawa yonna. Oyinza okuwulira ku mawulire ku radio. Tekimbe kimaze okumubalimbirizi. Sorry ekimbe kimaze okumumegga kubanga essaawa eno. Ekimbe kiri mu kumubala mbirizi era mwenga mwe abasezi bakuno omanyi baana mmwe muli basezi. Mwagala nnyo abakudde. Mulye ku mucere, mulye ku nnyama, ate ne sibanenya muli baavu. Kana basajja bayavuwa za Uganda tulibavu akanyama akachere wasigala kubiri yako munyimbe kakalo jja kwesanga ng'omukulu Salim Saleh abaani saa wenu batambula n'ebikopo kunywa kubuji munnanga omukulu Salim Saleh Mr. Guru ekirwadde kimubala embirizi kimubala omweso. Eresa wayo na bweba kubikira nti Salim Saleh kawedemu munango wakananga olekam kubanga ekiwadde kimaze banga nga kimubala embirizi naye nga atambuza lugumu gumu beba nabayimbi kasozi nga bwe yaganti waddemu okoze ekyamaanyi naye munda muli mpulira ngonze kakali n'omukulu jeno Salim Saleh wadde mubaddenga mumulaba ku mikolo egyenjawulo nayimirira naye nga ye munda muli awulira agonze era omukulu Salim Saleh mubaddenga mumulaba yali munene ati eno waggulu okasi wansi ayo wansi si munene nze sinayogerako wansi sina ganti munene yenna addenga munene waggulu nyeno mukikuba ne mujjukira kafaananyi ke nasemba okubatera ne bagaye omukulu Salim Saleh ngaggwawo lwa buwomi kagadi oluvannyuma lw'okubala ganti aggwawo lwa buwomi nabuli yadda tiyaddamu kulabika. Ekimbe kibaze mwana mulenzi embirizi era wenjogerere saawa eno omukulu Salim Saleh ali mu Nairobi Hospital magambye mutambule n'ebikopo by'obuji saawa yonna twalira bakulumbe esaawa yonna twalira bakulumbe aina kabuzi kategeke. Esawa yonna kalibwa inaka koko kategeke nti wakiri omuti guba gumaze okunokolwako ettabi eribadde enjasabiggu kugwa ekimbe kibala mwana mulenzi embirizo yo Salim Saleh gwe mulaba Faustin Masaba cheche yomgana era wenjogerera ali mu Nairobi Hospital biwalattaka baba anti bote bazimba malwaliro Uganda eno Uganda bonna bagaba ajifuula limbo ebalwala babatwala bweru gye babajjanja byachokka ebafa babaleeta wano ne babaziikawo eno Uganda bo abakulu abo bajifuula limbo kakati ne bwalwala awuli ateyesiga insi gye bakulembera awuli ateyeka kasa dagale bateeka malwaliro awuli ateyeka kasa bitanda bye bagula. Chovola buli webalu wala nga baddu sibwa. E Nairobi wapula yo guru. Jebagenda abu manonyo bulamu. Uganda yone bajipula limbo webafa. Nga babaza wano. Ale chisingo kumere chenda kukati Salim Saleh chalimo wabulamu wa Saleh chevulimu. Salim Saleh bamuteka ko sanction mu mawanga ga Europe. Tati asobola kuli nyayo. Yadde nechi gere nechi. Mbagami mtegeke wikopo mutambulenga na vyo. Mwizo okunywa kubuji. Abagale nyama. Muwagala amanya afudde abamulalo balunzi. Ebulaya. Obagiyita Europe. Omusajja oyo
Bamu teka ko sanctioni ele banga lino yonna. Baba denga bamu janja vila mugwanga. Area Spain. Nga jibachusiza kasai. Jibachusiza kasai. Jibachusiza kasai. Na yo kufalwe bamu goba yo. Emi ntubiado wongkana. Chokate ni mamalo kugobe ulaji. Baba tewa kusutizo musai. Era gwenota bamu katola. Kakamba anti. Aha. Sente. Zetubade kusasa nse ulaji bama zo kungo bayo. Kansi jenzi mbeduwa ino mu Uganda. Kumange sawa yo na. Lunkube chigo. Kakadi olume wa mkumye chigo. Olokuwa na chasobla kwa accessinga Spain. Nensi ya bulaya yo na. Munange badusi zao kuna Nairobi hospital. Saja watu. Japoche za. Naga undu ge. Japoche za naga undu ge. Naga ruwade ge. Abadari mu Uganda ngabera kumikoro. Nenga mamula bawo sale chifana nyi. Nenga umuoyo kulia yo munsigu agenda da. Waza wadda badda koze nga gwaolu wabu womi baba. Ebanga lino yonna. Abadda koze. Eranga yomu kubatono bakuno. Ogudali musamu na ye muntu aluwala. Na ye muntu Salim Saleh nga na mweyo. Na ye aluwala. Kakari bulu wabadda vela kumukolo. Kakari ade ya jayo kaskini kaba somali. Kafesi kaba somali ya koga mufesa ati. Eyalia geze. Ngapunye kufese eno jibaita simanya pussy face. Oba kati dogo face mzenawe. Ngaya puka msolo kufuwa ati natira dala chile tifana nchaba somali. Yajira dala chile tifana chomwana mulezi ya mara yaba somali. Na kataga. Ila munange. Beba kubikira. Chomukuru. Kawe demu. Mkwe gairi deto wakana. Kaba bukabi, kabi romuagaru wao sale. Kaba bukabi. Bwabato sabula kaba bukabi. Kale jaguza. Owe ngoma, jitegeki. Owa vuvuzera, jitegeki. Owa nankasa, jitegeki. Yonacho sabula koze so kusanyu kukule kesanyu chukose. Arena awa agendo kaba. Kumanga biwa mwengeli bidibu. Yomundu luafa, waba waseka. Asanyu kilo kufakwe. Atela ne waba awo. Oyo. Akabira okufakwe. Kakati agalo sanyu kilo okufakwe. Tegeke chikopo chobu jera tambula na chyo. Tegeka ngoma. Atajinafu nechidomola. Tegeke mikondere. Tegeka vuvuzera. Karinango wajita. Nangi ngenda jita gika. Nsunire keno mpola mpola. Gwe auli ante ogenda kuna kuwala. Nkwe gai dakatambala tambula na kama uli gai nzo kusanga mchifoe batabo tuunda. Nziramu. Auli lango ogenda kabo wakulumwa nyonga Salim Saleh afudde. Nkwega hili detambula na katambala. Kubanga mauli li. Gai nzo kukusanga. Mchifuwe bata tunda. Butambala bobato ina muzi kula katambala. Funayo ugoyeruo. Oluwa kadiwe nyo rota chako zisa salaka katambala akawero. Kubange saa wayo na wali ulira. Kuma uli li. Oizo kubela radio Uganda ngatone chisula ya sanguza. Ndi jeno, olumbe, lumu mezi, kakati mundangi gano nkuwa gabu wa. Gwa uli nanti, Salim Saleh kuruma nyo, tambula na katambala. Tambula nga wesi nye chimiu, tambula nga onywede, kubanga omuntu bwaluwala, eizo kuona obo kufa. Kakati obera nga mwete gifu. Era maze, okuba kone rwachi tule, wabwe, jibageo muzika, kubwa jiba muzika, jiba muzala. Na mwaba longo sevi ja. Bamuteke walio kumpi ne tata. Tata wa fomuru njo mugenzi. Yeba kemireni. Na mwamba gambia haba nange mulongose. Ebija. Bane sicha abu vunanyi ziwa. Kwetala. Kwebuga. Kweto zirana. Kusawa. Esemba yonga ato muntu. Teyafu daksidenti. Ngo muntu ya lwala. Alenga pina tuchimanyi te omuntu wa lwala. Alacha sokulama. Oba. Okufa. Kakati wensabira abeeru achitula. Namwe mulongo sebi jatuja kuswala.